Nkuletedde mukazi wa Kenzo omupya gwe yafunye. Katino subscribing era olaiking enkunnyonnyole. Oluvannyuma lwa Kenzo okwawukana ne mukazi we amanyikiddwako nga Rema. Olwa ebyagwawo ebyenjawulo abasinga bye mwategeera nga ye Rema agamba nti Kenzo yali tamuwabudde era nga tabeerawo. Kwe kusalawo okufuna omusajja omulala abasinga gwe mumanyi nga Dr. Hamza. Kati ku mulundi guno Kenzo ne muye musajja watu yejje mu lubu lw'abawuulu era nga yafunyeyo omukyala omupya ono gwe njagala okubannyonnyolako mumanye ebimukwatako. Ono omukyala bamuyita Nakayiza Zaituni ng'era ayina emyaka gye egigendera ddala mu myaka 28 era nga muwala muto ddala munyirivu era mulungi. Oyinza okwebuuza ono muwala Kenzo yamusanzeewa? Kigambibwa nti Kenzo omuwala ono yamugye mu bitundu bye Saidi Zentebe era ng'omuwala ono kigambibwa famire yo ngagga bayinamu kasente. Laikinga era osubscribinge olime okusubwa ebikwata ku Kenzo n'ono omuwala ebipya.